Uganda yaffe ejjudde ebinyumaako wamu n'ebisesa ate nga n'ebikwasa ennaku byonna byetobese awo. Olunaku olwaleero ngenda kuba nga ate mbatumirako naye nga nja kukikola mu kusembayo video gyeggwera. Kansubire nti muli Magida Saana yonna gye businzire okuba nga ate mugyekumirako. Phiphie gye nga bulijjo yenze akikutuuliramu. Ngenda kuba nga ate mtandikira ku mwana muwala amanyiddwa nga Irene Namubiro nga olwaleero gabadde mazaalibwa ge. Happy birthday woman. Ate ng'eyo nvuddeyo ye omukyala amanyiddwa nga Evelyn Lagu bw'atyo avuddeyo n'ayanukula omukyala eyamuwa obuyambi oluvannyuma lw'okutegeeza eggwanga nti yandibanga yadda ku mwenge ko wamu n'okuva ku ddagala nga bye byamuviirako okubanga ate embeera ye eddamu okubanga eyononekaho okutuuka okubanga addusibwa mu ddwaliro omulundi ogw'okulala. Ensonga ya Evelyn Lagu gw'atagitegeera okuddirako emabega katono nnyo ono yasooka n'alwala embeera n'ebambi nnyonyonyo era amawulire gaamulaga enfunda eziwererako ddala wabula ate yaddusibwa mu ddwaliro e Nakasero nga ayambibwako omukulu Balamu bw'atyo nabanga atwalibwa mu ddwaliro n'ajjanjabibwa wabula kyamala oluvannyuma nekizuuka nti waliwo omukyala eyakola ku nsonga z'okumujjanjaba awo mu ddwaliro e Nakasero naye nga yagamba teyakikola yekka yayambibwako abantu abalala bangi naye nga ate ye yali omukulu ddala. N'agamba nti obulamu bwa Evelyn Lagu awe bwali butuuse bwali matiga ddala naye ku lw'ekisa kya Mukama bw'atyo yamala n'aba nga ate asobola okudda engulu. Omukyala oyo kyategereka nti teyamuyambako mu ddwaliro lyokka kumujjanjaba wabula ng'ate alina n'ensimbi ze yamuteekamu okugeza ng'okumugulira ku ddagala okumugulira ku mmere kubanga yali takyasobola kubanga ate akola naye ng'ate akasente akeetaaga ku bintu by'awaka oba oliawo ebimuyimirizaawo ne kurenti ebintu bwebityo. Era waayita akabanga katono omukyalo ono yasiibulwa mu ddwaliro tujjukira bulungi era buli omu n'agamba nti Mungu yeebale okuba nti ateredde wabula ate waayita omwezi gumu gwokka Evelyn Lagu embeera n'eddamu n'etabuka era bw'atyo baddamu ne baba nga bamuddusa mu ddwaliro nga biwalataka. Kati we bamuzaayo mu ddwaliro omukyalo oyo yavaayo n'agamba nti Evelyn Lagu okubanga bamukomezaawo mu ddwaliro okusinziira ku nteebereza ye yandiba nti tamira ddagala nga yalivaako n'okuba nga ate ayinza okuba nga yadda ku kenge. Okitegeera ye omukyala bw'atyo bwe yastatinga naye nga yagamba yali ateebereza buteebereza nga byebimu ku ebyo biyinza okuba nga ate biviiriddeko Evelyn Lagu okuba nga ate adda mu ddwaliro oba embeera eddamu okuba nga eyononeka. Yagamba nti yandiba nga yadda ku mwenge oba nga yava ku ddagala ebimu ku ebyo. Wabula ate olunaku olwaleero ye omukyalo ono Evelyn Lagu oba eyeyita Evelyn Love ku social media yavuddeyo nabanga ayogera ku nsonga eno n'agamba nti ye yalokoka tasobola kubanga ate adda ku mwenge ate n'ekirala eddagala lyali liweddeyo ku market naye nga talina ssente weewaawo ng'ate alina okubanga alimira buli lunaku era n'ategeeza eggwanga nti ye yeemanyi obunaku okuviira ddala ku ntobo y'omutima gwe ate ayagala obulamu bwe okusinga omuntu omulala yenna okuggyako Mukama Katonda. Era ayagala mutabani we ko wamu ne famire ye talaba nsonga lwaki aba tabeera ku ddagala. N'ayogera n'ategeeza omukyalo oyo nti bw'obanga oyogera ebigambo toyogeranga mbu baŋŋambye oba nawulidde yogeranga ebigambo by'okakasa obulungi by'oyinako omutwe n'amagulu. Nze ekigambo mwenge nakikasuka walawala okuva olunaku lwe nayatula obulokozi ne neewaayo eri Mukama Katonda sikyanywa mwenge. Ate nga ye omukyala yagamba nti omukyalo ono engeri gyali celebrity babaamu embeera ezezezo ez'okubanga ate banywa omwenge naye ate munange eyo nga tuvuddeyo twongere okubanga tumusabira ayongere okubanga aterera ddala munange asobole okubanga ate asiibulirwa ddala bulungi. Ate yo nga tuvuddeyo ye mwana mulenzi amanyiddwa nga Omah Lay okuva mu ggwanga erya Nigeria era nga ono yazaalibwa wali mu kibuga ekimanyiddwa nga Port Harcourt mu mwaka gwa 1997 ennaku z'omwezi nga 19 omwezi ogwokutaano era nga aweze egy'obukulu 23 ye yakyankalanyiza ekibuga Kampala oluvannyuma lw'okuvaayo bw'atyo n'akyesogga n'akola wali ekivulu wali ku Munyonyo Speak Resort. Kino nno kyakyankalanyiza Abannayuganda bangi olw'ensonga nti bakwatibwa mu lockdown ne baba nga babagaana okukola ebivulu era nga bagamba tebakyalina na kyakulya munango oba oliawo naye ng'ate kino kyabatabudde olw'ensonga nti amabaala agamu maggule agamu maggale abamu bakuba abamu tebakuba naye ng'ekyasingidde ddala okuba nga kibakulako waya ky'ekyomuyimbi ono okuva mu ggwanga erya Nigeria ate nga upcoming mulamba nga bo we bagamba okuba nga yasazeewo okuba nga bamuleka n'ayimba ate nga ekivulu kye kyabadde protected by police ne beewuunya nti ekitegeeza ne gavumenti ekimanyiiko bulambalamba ono nno lwaki bamuyita upcoming yatandika okuyimba mu mwaka gwa 2019 wabula
era nga ate okumanyika oba okufuna erinnya ensi okubanga kati emanyi yalifunye wano mu mwaka gwa 2020 era nga abensi yebo bagamba nti kyaddiridde oluvannyuma lw'okuba nti abantu bali mu lockdown music we ne babanga ate bamwa attention kakati bwatyo nabanga ate avaayo naye nga agamba nti yayingira music nga muto wa myaka 15 era nga abadde nga producer ko wamu n'okubanga songwriter naye nga okuyimba okutandikira ddala okuyimba nti akole ennyimba yatandika mu mwaka gwa 2019 bano bavuddeyo era nga mwaba bavuddeyo mwe muli omuyimbi amanyiddwa nga Gravity omutujju era ngo natabukidde ddala n'asuubiza n'okubanga agenda suwinga government mu kooti nti kyeyakoze si kituufu okubanga bo babagaana okuyimba ate abalala ne bayimba oyo n'agobereddwako King Saha agobereddwako omukulu amanyiddwa nga Jostedi kubaddeko omuyimbi amanyiddwa nga Phiphie Busi banji nnyonnyonnyo Douglas Rwanga abavuddeyo batino banga bekalakasa naye nga ate omu ku bo asingiddwa ddala okubanga anenyezebwa ye muyimbi amanyiddwa nga Wyke Ben Rensonga nti ono yakulira abayimbi era nga bano bamunenyeza nnyo bangi nga bagamba nti yandivuddeyo nabanga abaako kyakola obanga abaako olukiiko lwakola abayimbi basobola okubanga bekalakasa wabula ate ye omuyimbi amanyiddwa nga Lili Puzzle Lunabe ye avuddeyo nabanga ate abasekereze n'abagamba nti wano Bobi Wine bamugana okuyimba temulina kye mwavaayo wadde okubanga amwogerako naye kakati muli mu kwekalakasa kamuwulire bwe kiruma si yeka abasekeredde wabula ate n'omukyala amanyiddwa nga Phiphie naye avuddeyo bwatyo n'abatera akaka gwatanaba kubanga obimanya laba bulabi video yange eri wansi omanye Phiphie kikyennyini kyabagambye ate nga naye abategeezezza nti wano aba Nigeria bwe bafuna obuzibu bonna bakwatira wamu ne babanga banenya ku gavumenti eri mu buyinza era bwatyo ne babanga bafuna obwenkanya tetubagamba nti muwagire Bobi Wine naye tubagamba nti wabaaho embeera etali ya bwenkanya tukwatire wamu tukozese platforms zaffe tubenga ate tuogera ku nsonga eyo tuleme kusirika kubanga twesulirayo gwa nagamba nga tugamba nti ffe tetuli ba politician nedda temuli ba politicians naye ate muli ba Uganda bino bibakwatako ate nga naffe bitukwatako kakati no ye omukulu amanyiddwa nga Isma Olexas naye avuddeyo nayogera ku nsonga eno n'abagamba nti yabagamba ng'omuyimbi ono tanajja nti mubeeko kye mukola omuyimbi ono aleme kubanga ayimba ate nga ye omukulu amanyiddwa nga Bebe yavaayo n'abaako kyakyogerako wadde nga post eyo yamala n'agipulinga down naye nga yayogerako ku kintu ku muyimbi ono nga tanaba kubanga aleetebwa mu ggwanga Uganda naye nga abasigadde basirika sooka owulire Isma Olexas biki byayogedde ku bantu bano ate mbere nga mbatumirako okusookera ddala nze bapita King Kong worldwide njagala otwala obubaka buno okugamba abayimbi ba Uganda mulina low self-esteem temwekkiririzaamu this is why mujogebwa tubagamba mubeerengamu confidence temuwulira twakola omulanga ne tubagamba bannange asubalekato n'ayisa post deport Omah nenkola live nembagamba waliwo shegenda oba emunyonyo ku Saturday ndigammwe nga temulina kye muliko mwepostinga buntu ku Instagram mwepostinga bitaliimu kakati soya ne Bebe n'abagamba ekifo ky'okujja placards ne mugamba tumaze ebbanga ddene nga tetuyimba mwaddamu kweteekako bukowekowe kusiiga njala kugaaya mayirungi nywanjaga kakati ate kati esoya amaze okubaayo mweyogeza tuwulireyo omuyimbi yenna ng'okozesa n'advantage okumanyira Museveni ojja tegeera kubanga muli beebafu muzuuka mutanidde nga muno muli kuwalagi tubabuulira nti waliwo abayimbi abagenda oyimba emunyonyo mwekalakase tiwabulayo n'ateekayo post y'Omah okujjako Asibalekato nange ne Bebe kati ate mweyogeza byebyo ebiri yeruye eyo naye ng'ate bo bannayuganda abasinga bagamba nti abayimbi kibagwanidde kubanga bazze besirisa ku nsonga nnyingi kaakati kabakirabe naye nga ebisingako awo osobola okubanga obiwulira wali ku vidiyo ya Phiphie nga we nakugambye kaakati kantwala omukisa guno ntumire ku bantu bange nga bulijjo enkola yange bweri okuddiza guba mwoyo kantandike ne mwana mulenzi amanyiddwa nga Steven Watwati bangambye nti guno omwezi gwo oba mwezi gw'amazaalibwa ago ge yagaliremu munange Rashma Salimu okola kyamanyonyi ddala Rebecca Muchala Saudi Arabia Rema Birungi nkwagala nnyo omumbe Jafat Jordan okola kyamanyonyi ddala Shakira Shekaz oli w'amanyonyi ddala Rema Richards Saudi Arabia Rahuma omusama okuva Saudi Arabia okola kyamanyonyi ddala Najingo Saudi Arabia Shamimu Nanyonga Nachintu Amina Hadija Sulaiman Oman okola kyamanyonyi ddala ate nga Hudu Masco okuva wali Bahrain nawe okola kyamanyonyi ddala nga bulijjo kuliko abagibeerako nga temugivaako omuli omukulu amanyiddwa nga Robert okuva
Kata ate nga ne mwana muwala amanyiddwa nga Martha Jovita UK oli w'amaanyi nnyo ddala wangamba guno omwezi gwa mazaalibwa go kansuubire nti ojja kuba nga ate ogweyagaliramu ddala ate nga naawe Rina onkolera olunaku munange webale kuba nga ate ogyekumirako Rema lumu munange nange nkwagala nnyo yonna eno gye nsinziira ate nga naawe Zahara Subaha my bestie okola ky'amaanyi nnyo ddala okugibako Fati okuva e Dubai Patricia okuva e Dubai ate nga naawe mwana muwala amanyiddwa nga Miliflas tobola kuba nga ate nkwerabira mu dakiika eno Zahara Jordan wamu ne mwana muwala amanyiddwa nga Shamsa mukola ky'amaanyi nnyo nnyini ddala okuba nga mugyekumirako kambere nga ate mbasibira ano besobodde kuba nga ntumira nkyatumira ebbanga lyonna lyonna mbeere bulungi mbaagala nnyo mweraba.